This airline is not an individual's airline. It's a national asset. We want to promote a national asset. But we spend a lot of energies trying to pull people down, dehumanizing people. It doesn't help. We should instead be jealously protecting this young baby. But we are not, as Ugandans. And it's a shame. Let's be proud of our things. Other people are. Waliwo oluusi waliwo ebintu bye tulaba mu butuufu ku mitimbagano ku mpapula z'amawulire wallahi ne tuggwamu amaanyi ne twongera okwennyamira ensi yaffe naye mazima ddala muzeeyi Katumba Wamala jeno Katumba Wamala mazima ddala wakati nga ennyonyi nga airline ekola loss buli mwaka buli miezi billions of losses era n'osigala ng'ogamba nti emisaala bagwanidde okugifuna kuba bakola omulimu gw'amaanyi ow'ekitiibwa bakola omulimu gw'amaanyi okusuula airline ky'otegeeza bakola omulimu gw'amaanyi okubanga Uganda Airlines tekola magoba mwami Katumba Mwami Katumba, oli musajja mujaso wewe ekitiibwa. Naye nga watya nnyo. Abasajja nga bakutiisa nnyo. Owe ekitiibwa abasajja nga bakutiisa nnyo. Abasajja bano nga bakutiisa nnyo taata. Mazima ddala ennyonyi ekola loss billions of money. Loss ku loss. Sente y'omuyi w'omusolo. Yebonaabona. Mwami Katumba, ekiruduteri iyo ddagala. Mwami Katumba, amakubo gaganye. Mwami Katumba, jeno, omukulu wa wakisi sebo. Minister of Transport in Uganda. Munamajewe gwanga. Wakati nga nedwali leo muntu wa yadukira iliamulago. Mwarifula ya kusasulabu wanana. Abantu babba ssente mu airline begabira emisaala emiyitirivu kale tekyali badde nti miyitirivu kale naye airline bakugambye ekola loosi za buwumbi ate ne mumala ne mudda mu parliament ne musaba omudidi gw'ensimbi okugiteekamu naye mazima ddala n'oyimirira ku mawulire n'ovaayo n'owolereza ebifaananako bwe biti ndayira nga ntya Katonda muzeeyi Katumba watya buti taata watya buti Eyo si yali badde statement yeri omukyalo oyo. Wakati nga bannayuganda tubonaabona. Ng'abakyala abo babalaata. Boogera. Ng'emirimu we gyabaweebwanga appreciations. Boogera. Wakati nga parliament. Mutufu muyisizzaamu bubi nnyo eggwanga lina amaaso. Lwaki muteekawo kosase? Lwaki muteekawo okulondoola abakozi ba gavumenti ng'abo? Nga temwagala babagambeko. Afande Katumba. Abasajja nga wabatya nnyo. Abasajja bano ng'obatidde nnyo. Amazima googerweko. Muzeeyi Katumba mutambudde amawanga. Mutambudde ensi zonna ze twegomba nammwe ze mwegomba. Abaana bammwe ensi gye bakulidde. Abaana bammwe bali mu mawanga ageegombesa nga tebaagala na kuddako ku butaka. Mu abasindika ne mubajja mu nsi zaabwe. Nga kye mwogezaako okunoonya bafune future entangaavu. Bali zingo obulamu obweyagaza naye nga ssente ze muba wadde ze mubatokomedde okgenda ku mawanga gye balina obutuuze gye bagenda buli kadde ssente ezo muzijja mu muwi wa musolo mwami Katumba ayo gyonna gye mulinnya ne mugenda ne babajjanjabira ebintu ebyo musobola obiteeka mu Uganda enguudo ze mulaba ez'omulembe gye mutambulira gye mulira ssente musobola obbisa mu Uganda kubanga ssente weeziri Naye tosobola kuvaayo n'okola statement bw'etyo ku muntu ng'oyo. Nga mazima gali nti talina kyalagawo. Okuva Uganda Airlines we yatandika okukola. Ng'omusajja ng'omukazi atulaga losses ku loosi. Nga all you can register are losses of billions. Billions of money losses. You come out, you still defend that woman. Nga watya nnyo taata. Ng'oli mujasi, nga watya nnyo. Abasajja abo ku byakakutuukako muzeeyi. Era okyasigaddeyo ng'okyayogera ng'okyawagira ebintu bwe bityo. Tetulirabako ku lishafo z'amaanyi.
O defendinga dala chichi. Muzei, dala chichi o defendinga. I wish I can meet you face to face. Dala dala no mbo ya chichi o defendinga. Tuongero kola loosi bongoro funo msaro guawa guru mazima dala. Uganda Air. Customer service. Teri muntu yali yari nye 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 onabera mumativu ne customer service. Teri. Muzei Katumba tunula munsonga zino. Owoleleza no owoleleza nebitali yo. Eno ye Uganda ndala jiwali oyogerako. Eno Uganda ndala in your statement. Afande, omujasi we gwanga. Nga watia nyo tata. Twetaga patriotism oku. Ebalimu. Twetaga patriotism okuva mu majege gwanga. Dala dala lost close billions of money. You still come out mkuru no defending amasajabu. No defending omukazi oyo. No. Mzee Katumba. Kwa tia nyo. Ah!